kakati guys mwasuze mutya muli mutya obulamu bugamba ki ennaku z'omwezi leero ziri ennaku z'omwezi 26 mwezi gwa mukaaga gwa mukaaga 2022 lwe lunaku lwe tuguddewo business ya madamu Annette weebale nnyo obwesigwa madamu Annette zino ze sente ze wampa omuntu yenna akwata vidiyo n'agikuleetera sooka oddeyo omugambe wamuwa sente mmeka bamikwano mujja mu inbox zaffe nga mulina ebizibu ebitenkanika ebibakozesa bu bizinensi bwammwe muno ng'ekyamazima ekyeyo olwaliddeyo abamu ne waba tolwaliddeyo okyasobola kukola bizinensi eno n'ogamba nedda ngikoze keberewo ng'eyamba abantu bange wabula abantu ababadaivatinga ne babajja ku mulamwa mukwano sooka omutunuulire obuuze kiki kyalina ali mu Uganda apafoominze bulungi okusinziira ebbanga lyamaze ku kyeyo anjagalanga ye omuntu towuliriza bintu ebyo w'onoobiwuliriza ogenda kubeera feriya ng'abalala bwe babeera bizinensi yo yeeno sente zo ze wampeereza ze zino mwogera nnyo simanyi mu kontaina simanyi mu bizinensi simanyi tutaddewo mmeka munnange sooka olwanirire ampadde sente mmeka obadde oyagala nkwate miliyoni 10 ng'omuntu ampadde miliyoni 6 ze mba nkolamu edduuka kitegeeza kye mba mmukoledde kiba kyekyo ate gwe atanjagala tompa sente zo sigala ne sente zo woba olaba nga sisa agenda kubba luno si lutalo newonaaba tompadde mulimu njatula ku bizinensi yange gye nnina nkole ge mazima bannange mulekeraawo okuwuliriza abantu abaalemwa mbaagala nnyo sigadde ndi pulitisise nga bulijjo evidiyo eno ngenda gyaplodinga nkoze vidiyo nenkola live ku Facebook naye kiganye okubeera nga ngisalaasalamu kuba mpanvu nnyo nkoze vidiyo eno nsobole okubeera nga ngikolera nga njiaplodinga ku YouTube mujjukire vidiyo zaffe tuzikolera ku YouTube kwokka no ku live vidiyo tuzikolera ku Facebook kwokka ene wasigadde tupostingayo postinzi first of all nze ne TikTok sinnagiyiga bulungi ge mazima mbaagala nnyo timu ya feyiri wali wansi ba mikwano luumu eno osasula emitwalo 14 ge mazima omwana waayinamu akasenge kenna muteereddemu mwagenda okubeera ng'ateeka omufaliso omukozi wo agenda kutandika kulwanca okubeera ng'akola wali bagenda okumundeetera njagala ogulawo wano ajala gulawo mangu nga vidiyo tennaggwako baana bange mwebale nnyo okunteekamu obwesigwa n'okunzikiririzaamu n'obutawuliriza nze sise we nnatuuka ebintu bye nneekolera biraga bw'oba olaba nga ndi mufere waliwo omuntu gwe mpa saving wa buli wiiki waliwo omuntu gwe mpa saving wa buli mwezi oyo olowooza asobola okumpita omufere bambi bino si bya ntalo gwe waba owulira nga sisa agenda kubba keep your money gwamanyi so mbaagala nnyo ebisigadde nipulitisa nga mujjukire whatsapp ya wabula abaana bange mbabulire ndooza mugenda gamba obona omukazi mulalu fulo jangu osome enamba ya 95 baana bange ekyamazima kiri nti tuli mugenda kugulawo bizinesi z'abaana nina abaana babadde bansindikidde buli siiti ku whatsapp ekyankalanye whatsapp bw'ogitereeza bwemala bweddamu bwekyankalana ndi wano ndi ku bizibu byerere mpulira amaziga gampitamu gulo jangu osome enamba ya 95 nyamba baana bange munsonyiwe munsonyiwe olwaleero tuli mukwagala kugulawo bizinesi ya Annette neya Edith naye Edith gwomanyi ka era akali ku bizinensi yo oba okitegeera kati wawadde wakyaliwo obuzibu munyambe mukozese enamba eno eya 95 kyokka neya 91 gye nsoose obbawa naye egaanye zonna oba baazibulooki sibitegeera sinabagitereeza panawo njagala genda mu town funa abasobola okuzintereereza enamba y'eno eri 0 07 075 011 75 whatsapp gye ndiko kati eno enamba mugimanyi naye badde yange yakyama gye nkozesa nsazewo ngibalage siina kyakola eri 0 07 05 011 75 mbasomedde 91 ate naye eringa eya bulookingiddwa whatsapp simanyi nnaku zino kiki kiziriko okitegeera kati buli kiiti obwo mbadde saabulabi abaana bange jjo imagini nabagambye nze ngenda obbaddamu ekiro kyonna nsibye nsuze mbaddamu kyokka ate ngenza okukeera ku matanga ate whatsapp era ekyankalanye baana bange munsonyiwe siri mu katemba naye mukozese ennamba eno eri 0 07 05 011 75 bambi giwandiike bw'osindika ku 64 ngenda gitereeza naye mu kaseera kano mulimu abaana babadde bansindikidde mu meseji ku makya
eze sente Julie webale nyo webalire ddala ate n'ekirala mwebale baana bange okumpa emirimu mbadde njagala nkoleyo ka live mumfosinga njogere ku biri ku media naye nze ebyo sibiwa budde kuba ebyo bintu bya muntu omunafu w'omuntu era omuntu ali awo agenda okufa obwavu gwe olina okuwuliriza olugambo lwa social media nze ebyo tebindi abakulu That's why imbagamba nti olaba bangi bannwanyisa naye ate munnange katonda n'ansobozesa embeera n'enjiwangula ate naawe awulira nti ogendedde ku ebyo nze sikuforcing gwe kola ky'owulira kyo ekiri ku mutima gwo bw'oba owulira okyayagala toyagala kuwasisa kukolera bizinensi kireke webanga eri feeke nze abantu be nkolera baliwo okunneeyimirira baliwo okumbeererawo kubanga wenkolera ono n'abeera ng'afuna ajja kundeetera omulala kati si buli muntu nti ategeranga ggwe b'olowooza eyo mbeera ya munafu waliwo n'atalina ssente nga bw'osanga bibogero ojja kuguma kubanga tolina ssente naye sikuforcinga gwe kola ky'owaba njagala nnyo abaana bange abambeeredde wabakkiriza kyenkola